Nze nkugambye mulimu olumu lwe twaliyo eggulu ne likuba eh. Ne liteekawo effumu n'enkoko, effumu n'enkoko emyufu eh. Lyamyansa ne likuba bwe bu effumu n'enkoko emyufu. Nebijjaawo byava mu ggulu. Nebigwawo. Mulimu ente emazeemu emyaka eh, tefa. Tefa. Bihogo. Ya kabaka eh. Terya, tenywa, naye nga mweri tefa. Kateero yalina ebi yantunulako bwati, nange nemulaba, era twanyumya naluvannyuma nga buli omu ali mu nnaku ye. Mulimu empuku ng'eri wansi eyo nga tomanyi nagyeraga. Waliyo oluzzi, ani yalusimayo? Nga momo awandiika message agamba nti senga ayina amugjako ebintu ebyo, senga amufuna sobola omuwa sente n'abimuggyako. Ebintu bino bibajja ewa Walumbe. Kateero bwe yayingira ennyumba n'asooka awulira obubaka yatabuka. Omutwe. Yatabuka omutwe Eh, n'asooka ataninyalinnya. Wabajjukira kantu kaba kafunda kati. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo, eno ye Rabongo Charity Foundation. Tukola art for charity nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art ng'ajjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala ggwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi? Olina omwagalwawo, oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye? Tutuukirire wano ku Labongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako art waffe, mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu 070 034 682 7. Lebongo Charity Foundation, tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Watya nga teyazaalibwa? Watya nga teyafa n'azuukira? Watya nga byonna tebyaliyo, bwali bulimba, byali bigambo byabo abaali bagala okweyisizaawo ebyabwe? Watya nga Mariya teyaliiyo ne Joseph? Kituufu, watya nga teyazaalibwa mu bazzi? Watya ng'ebyo byonna byonna bye tuzze tusoma bya bulimba? Mwana wa Katonda ali eyo, nkulaba oli ku ccupa ya bbiya yo weenywera nga byonna obibuusabuusa. Kituufu, okkirizibwa okubibuusabuusa, naye kale tudde wano. Nze nkimanyi buli wobibuusabuusa bikasuka wala nnyo eri Katonda, eri Kristu n'eri okwagala kwe, era essuubi lifuumuuka ne weemalira mu kugoba eby'ensi gy'oli olibikwata. Naye tudde wano, wadde tobikkiririzaamu ebyo byonna byonna era wadde obibuusabuusa, naye weerabira otya oyo kabaka wa buli mpewo eri mu bbanga awo? Weerabira otya oyo ameze enjala zo buli kadde naye nga tolaba bwe zifubutuka? Weerabira otya oyo agabirira enkoko wadde nga buli lusuku lw'ebijanjalo lwegendamu okulyamu bagigobaganya, naye ate munnange nekkuta era neyeebaka nga mumativu? Oyo eyagabira kamunyeera obulamu ate era y'omu n'agabira omuntu obulamu. Gwe mwana wa Katonda ali eyo, kiba kyabwewusa okulowooza nti twakeera ku makya ne tubaawo ewatali lugero mabega waffe. Kiba kyabwewusa. Kkiririza mu lugero olwo wadde nga tonnakkiriza bya Kristo, wadde nga tonnabifunamu makulu, wadde nga tonnabirabamu magezi. Jasikiririza mu lugero olwo oluli emabega wo nga byo tonnabikkiriza. Sooka okkirize nti kale ekyo gwe kyoyita empewo ezakutonda namu. Sooka okkirize nti eyo gyoyita kugamba empewo ekuwugula nga tunakkiriza mu byabamalayika. Sooka okkiririze mu eyo empewo ekuwugula. Bw'oba obadde ogenda kubba negaana, naye tewandibbye. Ffe tuguyita mwoyo mutukuvu oguba gukusseeko ne gukuwugula. Kale gwe sooka okkiririze mu ekyo ekintu nti gyekiri. Wadde nga ndi wano okukutegeeza nti Katonda wa bakatonda ali omu era eyatonda eggulu n'ensi tayongerwako era bw'omusenga kiyamba ggwe. Tolwawo musenge leero olwo nno owone obulamu bw'okwejjusa enkeera. Baganda bange abantu bano Bauchate Foundation tuli mu kuzimbira baana ssomero, baana ba ku street, abaana bamulekwa, abaana bakateyamba, tuli mu bazimbira ssomero Kammengo. Bonna tugenda kubajja abaana akuba abantu ku street abanywa ebiragalalagala nga bata abakozesa ettamiiro bonna tubatwale e Kammengo tubayigirize Katonda waffe tubabangule tubakenkule bave e Kammengo nga bazze kukyusa nsi yaffe. Tukozesa ati waffe okubeezawo minisitule eno kwetuweeyo ekifaananyi ky'omwagalwawo tukikusiigire. Oyagala kuwa mwagalawo gift, mwana wa Katonda olina hotel oyagala mu paints, tuguleyo ku bifaananyi. Ebifaananyi ebyo byogula mwana wa Katonda ffe byetukozesa okubeezawo minisitule eno, kubanga twajja kumenyawo okusabiriza abazungu era kigenze ku record ti ebizimbe byonna biba biyita ku screen tubitadde mu nkola nga tulina muzungu n'omu gwe tusabiriza, kubanga enjiri twajja naye egamba tukisobola, okisobola naffe tukisobola nga bo bwe bakisobola. Kale tewegayalirira nawe alina ekimu kyekyekumi ekyensi ekyensi waliwo kiri ekya Katonda, nze waliwo kyempita ekyensi e, akaka obuntu kowuliraako nga toli mu kyaki noyita kwayita obwereere noga kamuweeyo kisando kamuweeyo empale ekimu ekyekumi ekyo ekyensi nawe akiwulidde. Essomero lyaffe lyatuse ku wall plate ne room yaffe ya art almost eri ku wall plate. Essomero basabye obukadde 840. Essomero room yaffe ya art and craft tugenda kuleeta omubaliriza agibalirire naye tumanye sente zesaana, olwo tutandike okusereka omulundi gumu ministry neggulwewo maanyi. Olunaku lweriggulwawo tugenda kuba live era mugenda tuota okuva mu nsonda z'eggwanga zonna nga tusala akaguwa akasooka ne baasi y'abaana enaava straight ku luguudo paka mu foundation. Nze nzikiriza nti tugenda kukikola era kisoboka. Omukulu. Omukulu. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo. Obulamu. Bulungi. Amannya. Amannya agange bampita King Missile. King Missile. Okuva mu Zana Musical Empire. Oh. Ezana ewasibuka Bayanga Mulo Baserena Bata abamu kale abamu baswala okwogerayo nga Guluneedi weyasibuka awo Ezana ku stage yali asala nkoko. Bangi abava Ezzana abamu teboogerayo naye nze sijja swala kwogera kuba ndi mwana w'Ezzana. Weewaawo, Zana agamba ki? Zana mulungi. Kyaki gyeziri eyo? Kyaki gyeziri naye nze sikiririza nnyo mu kyaki. Oli musamize fulupu? Ndi musajja omusamize kuba ndi musajja Muganda. Obuganda kitegeeza kuba musamize. Ate Obuganda oyinza okugenda ewa Kabaka ng'oyambadde nga toyambadde ekkanzu na kkooti. Nze mmanyi Obuganda buva mu ki? Mu Kabaka, n'ennono eva mu ki? Mu Bwakabaka. Kati ensi yonna etalina buwangwa teba nsi. Omwana wa Katonda tuyambeko otwawulira obuwangwa n'obusamize awo mu comment section. Obuwangwa kyanjawulo n'obusamize oba obusamize n'obuwangwa bitambulira wamu. Owai, Mizayo. Mizayo. Wangi ssebo. Ebifaananyi byo biyita buli wamu. Wagenda ettanda ewa Walumbe ng'abayimbi abalala bonna ogenda ofuna amaanyi. Mwagenda okusamira, mwekolakola obusolosolo. Yes ssebo. Mwatenda naye amaanyi gakyabuze. Kaakati wadde nga nkukkiririzaamu oli muyimbi wa kabi, oli muyimbi mulungi, era omuntu bw'awulira ennyimba zo wakomya amaaso n'agamba weewaawo ayimba. Ki ekyakutwala ettanda? Biri bibadde byange eby'okufuna amaanyi, naye oyinza okuba ng'olinayo ensonga z'endala. Kaakati nsaba kukunnyonnyola mukama wange. Ekyantwala ettanda nali nina kugendayo, bwalinga bubaka. Nakeera nkya ne nnyambala engoye saayambala na ngatto ne ntambula okuva Ezzana paka Ttanda ku bigere. Nagenda okudda engulu nga ntuuse Ttanda. Kiro oba misana? Natandika kiro okutambula. Okutambula. Sanga mmeka? Saawa zaali 6 awo. Ogwekiro. Ogwekiro. Nentambula nentambula, naye nga bw'onaatambulanga naawe tobitegeera, kubeera ndowooza nategeera ntuuseeyo. Naye muganda wange, abantu abazannyisa ebyobuwangwa babizannyisa empola. Ekiri ettanda, abayimbi bangi abagendayo era benalaba bangi bonna, bakateero baani bonna gye bali. Kateero ki? Dakisi Kateero, Momo 19. Bangi, abayimbi bangi, abamu sagala naboogera mannya. Dakisi Kateero asiiba ttanda? Mu masabo? Baliitojjo. Abayimbi bangi nnyo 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 nnyo, era bw'olaba abamu ebikyaganyiganye, Walumbe akyabakutte. Ettanda eyo Walumbe mumulaba ng'atambula, mumuwulira? Kaakati muganda wange, waliyo ennyanga. Mbadde nina kyesikunyumiriza. Ettanda toyingizaayo ngatto. Bw'otuuka ku mulyango oleka engatto n'osasula ssente n'oyingira n'olambula. Kati nze omu ku basajja abaazimbayo ekyaki, story ya kyaki eyo nja gikuleeterako nayo ngikubuulire. Otambudde wano, ogenda okudda engulu ng'oli Nga ndi Tanda. Ttanda. Walumbe. Ewa Walumbe. Aha. Ani yakulagirirayo? Wali omanyi? Ah, nali simanyiiyo. Empewo zezakwata? Ze zankwata ne zintwala paka Ttanda. Ntuukayo, ngwa mu luggya bwe nti. Weesimbe oba ogwa ekigwo? Ngwa ekigwo ne neegolola ng'omufu bwe nti. Abantu sajja we bajja ne banjoolayoola ne bafuna we banteeka. Kuba ettanda buli mpewo oba buli musambwa gulina ennyumba yaagwo. Bamweyana, Kiwanuka, Maama Nabinene, bayitirivu. Abamu bwe siibamenye bajja kunyiiga, bayinza n'okunkuba kibooko. Bwe nagwa bwe nti, munnaaye, abasajja nga banjoolayoola nga bafuna we baki Tebakuteeka. We banteeka. Otegeera nga bakuyoolayoola baba bikunyumiza? Banyumiza binyumize, nze olwo sitegeera, kuba nali ngudde. Kati olwo baŋŋamba mbu kabaka yali akoze eki, yali azze. Kabaka bw'ajja, jjukira ebintu ebimu oba tobikola ki, tobitegeera, bakunyumiza ki? Binyumize. Binyumize. Kati waliwo abawakana, aye kasi yeye abavubuka beerogoza. Kabaka ki? Walumbe kabaka, kabaka bulamu, kuba alimu ebiti bingi, kinene batenda, kinene ennyumba, kinene ettaka, kinene alimu. Kati nina ekintu kyenjagala nkubuulira abantu kye batamanyi. Abantu bagamba nti omusamize sitaani, naye ate nzino ensi ziri ezi ziri bbiri. Ettanda nakugambye waliyo omuzikiti, waliyo ne kyaki. Ettanda wa Walumbe. Ettanda. Era nze omu ku baakolako ebyo ebintu ne tusima omusingi. Okiwulira? Abantu kye bawakana kiri kimu, nti ebintu bino si bye bimu. Abantu kye bawakana nti ebintu bino busimanya ebya Yesu byanjawulo n'ebyabasamize byanjawulo. Ekyo si kituufu. Ekituufu kiri nti abantu abo bali babiri, ate be bamu, ate ba mukwano. Yesu ne sitaani. Ani yagamba mbu kabaka bulamu sitaani? Kati njagala nkubuuze, Labongo. Emmunye yo ya color ki? Black. Ya black. Ekyebbali kya color ki? Ekyo kya red. Ah, mbuuze. Ekikyo kya red. Mbuuze ekikyo. Ekyange kya white. Ekikyo kya white. Ekyange kya red, kuba nina ensonga zange, nazo nja zikubuulira oluvannyuma. Wano nzikusuuziza busuuzi. Nja zikubuulira. Ah, ati kaakati mwe mulina kye mutamanyi. Waliwo omusajja mukulu bamuyita Bamweyana, Gwe musambo ogusumbuwa ensi era gwe gusumbuwa abavubuka, Bamweyana bw'oba tomuwadde bibye byaba akusabye, saawa eno najja n'akugamba, "Njagala ogenda onteera amazzi mu nsumbi," n'ogaana. Omanye ekikutuukako? Kati gwe lwaki oba owakanya kyotamanyi? Okiwulira? Kyembadde nkubuuza mbu emmunye yo ya color ki, noŋŋamba ya black, n'ekyebweru kyaki? Kya white. Ensi Kyenkugambye ziri mmeka? Bbiri. Buziba ne bukola ki? Leero kati ekyemmunyeyo kino ekyeru bwa misana. Ekya bbulaaka kati ekya bbulaaka ekyeru kyekiraba oba ekya bbulaaka kyekiraba? Kati lwaki ebbulaaka mumuyita sitaani ng'ate mmwe abaddugavu muli ba bbulaaka? Kitegeeza musinza muzungu nti ye muki ye mutuufu, kuba omuzungu ate nga yatalaba, kuba ekyebbali oŋŋambye kyeru kitegeeza ye muzungu. Okitegeera? Ffe bajjajjaffe Kabaka Bulamu musajja ajjira mu bbulaaka, era bw'ogenda ettanda okubikka bakugamba leeta olubugo ki olwa bbulaaka. Kikyoyita okubikka? Okubikka kati Kabaka Bulamu oyo olina okugenda n'omubikka. Ettanda ewa Walumbe otwala embuga ezi olweru n'olwaki n'olwa bbulaaka omubikke. Bw'otamubikka kati metandika okimanyi nti waliwo omuntu asobola okugenda nga ku kukuziika. Bebo b'owulira nti omuntu yagenze mu kuziika, bebo b'owulira nti yagenze mu kuziika n'atabukirayo lwa nsonga oli omusajja abanga bwakujjira obanga mufu. Walumbe. Walumbe ye Bulamu, kyovula tumuyita Kabaka Bulamu, ate ye gwe tuyita ne Walumbe. Yensonga ali ki? Ali bibiri. Kyekiri ekyemmunye kyeggambye. Ali mu bbulaaka ne muki ne mu white. Eno kala gye nyambadde ogiraba? Red. Red olowooza yaani? N'okwambala obwambazi olina omumanya kyoyambala, nyambala ki? People power. Nedda ssebo. Goloza people power lwaki balonda wano? Lino lyeddoboozi ly'ensi. Red lyeddoboozi ly'ensi. Eddoboozi ly'ensi lyeggulu ddene. Yo yabwatuka Kiwanuka. Tudde wano wano mu kubikka wano. Mu kubikka lw'osinga okwagala. Kwanja kumanya empewo eba emutta Walumbe olina okumubikka. Waliyo omufu afa era bakugamba mugulire olubugo omubikke omuwonye empewo yaki yemagombe. Kati ani awo yafa gwe mba mubikka? Kabaka. Kabaka gwe bayita Walumbe ye Kabaka Bulamu. Yafa. Ali mu bityebya, ali mu bulamu ne muki ne mu bufu. Kaakati bw'otuukayo bakulaga w'obikka. Ogenda n'embugo mmeka? Bbiri. Bbiri. N'obikkako olweru n'olwa black. Olwo oba okoze ekyo mubisse. Naye kye njagala nkubuulire nti abantu abafuna obubaka obwo baba balondemu, si buli omu. Nga ggwe bwe wafuna. Ky'ova olaba nti nze nnyinza obba ow'enjawulo ku ki? Ku balala. Ku balala ne ku ggwe. Si buli omu nti bagenda mukola ki? Kumusindika eyo. Kuba osituka nga akusindiseyo si kwetwalayo. Kati nga bwe nnyinza okugamba nti nabeerayo, Dax Kateero n'ajjayo, yamalayo wiiki nnamba. Dax Kateero. Dax Kateero ne Momo 19. Naye ne mukyala we Momo. Naye bali basamira. Balina okukola emikolo kubanga kankubuulire ewali essanyu wewali ki? Amaziga. Ewali ennaku n'amaziga. Bwe baamala emikolo baafuna ebizibu. Yennaku era kyabakkakkanya kibatuttewa ettanda. Ettanda si ssabo. Ettanda eri wa bwakabaka. Buli kimu nnyama, buli kimu kibaayo. Ne kati eyo saagala tugendeyo nnyo, tudde wano ku mboozi gy'osinga okwagalayo okubikka. Bw'omala obbikka kabaka, ng'osooka otuula wali, ng'otandika okukuma ku byoto. Olina okukumira Kiwanuka, Bamweyana, Bamusoke, Baddungu, bangi. Buli nabwo bwakabaka, bulinga bw'onaalaba gavumenti tikuliko minisita gundi, minisita gundi, minisita gundi. Kati ffe ensi gye tulimu n'eri nayo nsi. Ky'ova olaba omuntu bw'afa bagamba afuuliddwa, tafudde. Omuntu bwe tufa tubanga abazaalibbwa obulala. Ky'ova olaba teri gwe bwe wali mu lubuto lwa maama wo wamanya? Tewamanya. N'okugenda eri toyinza mmanya, era Katonda takuwa, tasobola kukuwa maanyi gadde eno, kubanga Katonda w'amaanyi. Ate kyenjagala ntangazeemu abantu, Kabaka Bulamu si Katonda. Aa, alinaanye ne Katonda. Katonda ate naye gyali. Waggulu waliyo Katonda. Katonda waaba Katonda. Kati ono abanga oba bwe nakugamba omubaka. Omubaka we amuddirira. Kati ate n'omubaka alina basindika, kuba Kabaka Bulamu tetasituka. Asindika babaka. Omubaka gwasooka okusindika ebamweyana, okiwulira? Asooka bw'oba muyimbi, abayimbi abamu tebabimanyi, kuba kati nze ni musajja muyimbi, bingi byemmanyi, era abamu balaba abagudde eddalu, abakoze biki nga tebamanyi nsonga lwaki. Metaniki okubeera nti nze nyimbidde ebbanga nga oba sivuddeeyo nnyo, simanyikiddwa nnyo, ekyerudda sikyevuma, naye ate ebiseera ebisinga bagamba akakula amangu kakola ki? Kafa mangu. Kati nze nina abayimbi bemmanyi nga Kabaka Bulamu bwakusindikira omutume we bamweyana, agenda kukuwa ku buki, ku busanyusanyu obusookebwako osobole omumutegeera. Era bwakuwa obusanyu obusookerwako, kati olaba nga mwana alimpa, bamuwa akasanyusanyu akasookebwako asobole omumanya, yakuwa onoonyereze. Kati byennaku gyabonaabona, noonyereza omanye ki ekimbonyaabonya, ogende bagamba omusambwa bwe guti gukubanja. Ogenda oguwa ebyago, gwakuwa ku ssente, oddemu osituke. Okitegeera? Kyobula bamweyana bw'aba akuluma olina osiba dread, ate bw'ava mu bukalaalu okwo okwokunywesa omwenge kusuula ddalu, ofuuka mulangira n'obanga Bobi n'enviiri n'obisalako. Gwe tolaba abayimbi bammwe be bayita bannamba ssatu, abamu baagaana osalako ebiviiri, baliwa? Bali wansi, baagaana ogenda mu Be baani? Asijja boogerako nnyo awo, tubaleke. Naye oli omukulu bw'akujja mu kalalu, mu kayaaye akasiba ebiviiri, akanywa walagi, akalya mmira, ofuuka ki? Mulangira. Otandika kwambala masuuti. Mizayo. Yes. Bwe wayingira ettande wa Walumbe, yes. kyanjawulo ki ekiriyo ekyawukana ku nsi yaffe n'endala? Oyingiddeyo bwoti, biki byolaba ne bikwewuunyisa nga naye tobirabanga? Kati ekisooka, ettanda kyenyinza okukugamba, kizibu osangayo abantu nga bagamba mbu basula njala. Ekyo kizibu. Buli lunaku ebeera wiikendi. Etanda? Ettanda. Nyama, mmere? Buli nyama, mmere, biki biki, tewaggwayo bintu. Emmere yayo eba etya? Baga bafumba mmere? Bafumba amatooke ag'empogola. Ebinyeebwa temuba munnyo, ebijanjalo tebuba munnyo, tebafumba bintu birimu munnyo. Eh, etanda ewa Walumbe? Ettanda. Ettanda tosobola kwegomberayo mukazi nti, "Eh, omuwala wuuyo, kabina biki," ne bwomulaba bisirikire muli, kuba ezo ziziba kibooko. Bw'okwana omukazi ng'oli etanda ewa Walumbe, mbooko? Mbooko. Walumbe tayagala buka? Teri bukaba nti olowooza simanya mbu kanefune wemunyiga. Tebikola, kibooko. Tewegadangira ttanda? Aa, buli bwakabaka ate obwenjawulo ennyo ennyo ennyo. Bo kyemmanyi, olina okumakinga sure, N'omala oyingizaayo engatto. Musawo? Engatto. Ewa Walumbe? Ewa Walumbe. Kyobula nti abayimbi abasinga kyembagamba, omuzikiti bayingizaamu engatto? Studio bayingizaamu engatto? Ate studio ekifo kitukuvu. Wafubutukayo ki mu studio? Wafubutukayo ki? Bitone Bameka abafuuse ab'amaanyi nga bayingidde studio? Baali bayingizaako engatto mu studio? Waliwo abayimbi abaziyingizaamu ze Era babakuba, babakuba. Ngumi. Hey, ogwo ayingiza engatto mu studio y'omukube, si kituufu. Liri ssabiro, studio ssabo. Kyokulaba omuntu ajja neyeyimbisa neyeyimbisa, oba omusambwa gukusiimira awo. Kati waliwo abaana benalaba bambala obukomo, bajja kweyitira emisambwa ginakyeyitize. Obukomo bwa misambwa? Akakomo kambale ng'oteekeddwa kambala. Ndaba oyambadde akakomo kampi wano ku mukono, sooka laga. Akakomo kano kakole bwoti, bayinza ogankuwaayira. Eh, kati masanamu, oyambadde sanamu. Ah, bwe mujjo biyita. Kaakati nze sisobola kutomerwa mmotoka, sisobola kutomerwa bodaboda, sisobola kufuna kizibu nga sikitegedde. Akomo kekakuuma. Mba nakiroose nti wajja bba. Kati nze metaniki olaba n'oba nga onkoze ekibi nkuloota, nemmanya nti ono mubi. Nze kyenkugambye nti abantu abamu mu nsi banjawulo, si buli omu. Kyobulaba babiyita oyo sitaani, sitaani aba tamanyi, aba tamanyi. Naye ku nsi senga buli omu afuna okumanya n'okutegeera, ajja mmanya amaanyi kyeki. Akakomo kano kategeeza ki? Akakomo kano nze kyenjagala mbuulire abatulaba, mwesonyiwa obukomo buno. Obukoba ku abavubuka banno. Abamu bakalaba ne Bobi Wine, buli omu n'ayambala Bobi Wine, temumanyi buyinza bumutuddemu. Kano bakusindikanako nga bulaba bwe bakusindika ettanda nti gekola ki, gendayo. Ne kano bwe bakusindika okambale, toyambala kyotamanyi, ogenda funa emyoyo olabirawo okyuse kyuse kwambala byotamanyi. Kano kategeeza ki kano? Kati kano akakomo ka mukama wange. Mukama wo kiwalumbe? Naye nedda, sijja mwogera. Omanye ebintu ebimu, emisambu ebimu birina bitwekisize. Akyo tebituswaza. Eh, gwe waliwo ebintu ebimu bw'ofuna sente ozoogera nti nafunye miliyoni 100. Katonda bwankolera ekirungi nkeera kwogera. Okeera kwogera ababbi. N'amaanyi abantu Lindako. abalala. Ababbi oba tobeeraliikirira. Katonda wange Osobola asinga okukeera ku ababbi. Osobola okukeera ku TV n'olaga mbu nafunye miliyoni 100, ababbi oba toba. Kati nkeere njogere nti ono mukama wange gundi ye yampa akakomo, n'abannwanyisa bajja mmanya ye tulina muyitaawo. Kati ebintu ebimu tulina bbire. Kyobulaba abavubuka bali mu butamanya. Bambi mbasaba obukomo mubujje ku mukono. Ng'ate gokambadde oli kyakulabirako. Nze ndi mulonde, sandikambadde, nandibadde nyambala ssaawa senga ki, senga tebantuma kambala. Okitegeera muganda wange? Yanga mulo mugjeeko obukomo, temuli balonde. Gwe abalonde obawulira kuki? Yagenda, nze njagala omuntu aŋŋambe nagendako ettanda Kati mu nsi yonna. Golowooza lwaki abasajja abazungu bamanya mbu buli ewali amaanyi g'omufirika bagenda bazimbawo kyaki? Buli ewali olusozi, omuyimbi bw'oba oyagala kukola maloboozi ogendawa? Ku lusozi. Waliyo ki? Misambwa. Gwogamba okola ddoboozi, kumba olisinza misambwa gikuwa amaanyi ago. Era bw'ovaayo kati, namuganda wange Kalifa Nashiwanda yamutwala okukola amaloboozi. Omusajja Nashiwanda nange yantwalako okukola amaloboozi, naye Nashi ekintu kimu kyayina nti yakusindika osituke, ate bwamala okuvaayo ate n'akulaga embwa. Tandike ffe tutuyise mu basajja nga batulaga mbwa njereere njereere. Naye nze kankubuulire, kyotakolanga, towalananga omwana w'emisambwa obanga awalana Katonda. Balonde obeera mulonde. Okimanyi mu nsi mulimu omuntu ataloota? Oloota ggwe? Nolwaliro naloose. Wali olooseeko ekintu nekituukirira? Nakamala wiiki 2 nga buli kyendoota kituukirira. Awo olayika onimbye muganda wange. Lwaki ogaa nti- Mbuuliraayo kye wali oloose nekituukirira. Nkuloose ojja ng'oyambadde T-shirt ya red. Ah, olimba. Olwaleero. Nze ate kati nendoota, nsobola oloota omuntu nga agenda kufa. Ate nze oŋŋambye nkubuulire kiwali oleese, nenkubulira kyenkulooseeko. Ate okuloota kwa bintu kwa mirundi mingi. Waliwo okuloota ng'olya, okuloota bye wakoze. Lwaki owakanya okwange? Ati toli mulonde. Gwe lwaki owakanya okwange? Toli mulonde, okulootako kwe kwa bulijjo. Abalonde be bagenda, abalonde bokka be bagenda etta. Omulonde yagenda ettanda. Kati muganda wange Dax Kateero, oli mulonde. Liitojjo, oli mulonde. Bw'ogenda mu lubiri oba ogenze mu ssabo, olubiri ssabo. Ettanda lubiri. Tanda Lubiri n'abazungu bajjayo balambule balabe amaanyi Abafirika ge tulina. Basasula ssente obuwanana n'obuwanana, zibbaasi ne zipaakinga. Nze namala ettanda emyaka 10. Layira. Emyaka 10. Teka naawe. Nga sisasulwa. Mpoota, nzimba nga ndi mu buweereza, nga bwe omuntu bw'agamba nti ndi ndiga, ndi mu kyaki, mpeereza. Gwali nga tasasulwa. Nze nali ttanda nga mpeereza. Daxx Kartel yamalayo ebbanga ki? Daxx Kartel yamalayo omwezi ng'ebiri. Emyezi 2? Eh, ne Momo. Baliyo nabo baweereza, bali mubuweereza? Eh. Tebambadde engatto? Ah, Daxx Kartel omusajja wange musiraamu, seeka mulamba, naye Yalaba ekitangaala. Ebintu bikyuka, muganda wange. Ate obuyite bw'oba okyali muto tebakuyita, naye baba bakulonda dda. Daxx Kartel baali bamulonda nga tamanyi. Eh, nga tamanyi. Kati Daxx Kartel omusajja seeka mulamba, takumba ku ndigi, naye lwaki ayimba ng'omutamiivu? Bakudhara mubara reba. Bamulonda. Mulondi. Kati omuseeka oyimba otya ng'omutamiivu? Tugende. Kati nkugamba nti Kabaka yamusindikira omusamba gwe bayita Bamweyana ne gumulonda ng'ate talina nywa mwenge seeka, kubanga nettanda waliyo omuzikiti ne kyaki. Mulekerawo okuyita ebyobuwangwa mbuki, mbu sitaani kusamira, simanya sitaani biki biki. Bannaye, muwe ebyobuwangwa bwammwe ki ekitiibwa. Queen bwe yafa baabikira enswera, enjuki, buli kimu. Babibikira batya? Babibikira nti mukama waabyo afudde. Baani? Abazungu abakola Ii, muganda wange. Wabalabako? Muganda wange. Anti mbuusa. Ee, babikira kubanga buwangwa bwabwe. Ffe wano tetwagala byaffe. Njagala mbawulire, bapasita mwenna abali eyo oba n'abasabirayo, bapasita, abantu temubawabya. Empewo bweba emuluma, muleke agende yeetereeze. Omuntu agenda kujja mulalu, alalukire ddala. Ne bapasita bennyini abamu lubaala abaluma. Nze nina bapasita bendaba nga lubaala amuluma. Waliwo pasita gwe mmanyi nga kati nze waliwo nekyenjagala okugamba. Mulimu pasita ng'ettanda bamusindika kugenda kukola bwa pasita. Pasita? Nga pasita yava ttanda. Empewo zamusindika mu bwa pasita. Ettanda? Ettanda. Olimba naawe. E, mulimu seeka. Kati kankulaga omuyimbi. Waliwo omuyimbi waffe wano yayimbanga ennyimba z'ekisiraamu nananabannaale. Eh, wali osuubira okudda eri? Naye wamusangayo ettanda? Eh, Saba oyo lubaala amukubye ng'ayimba za kisiraamu. Eh, naye nga lubaala amuluma. Swaba Kasumba ali ttanda gyasiiba mu bigere? Ah, Swaba Kasumba ssaawa eno yafunamu ebizibuzibu, naye nga ettanda abaddeyo. Banga bamusiba? Bamusiba lwa nsonga. Walumbe teyasobola mulwanirira? Aa, nze kankubuulire, kyosiga kyokola ki? Kyokungula. Ow'empaka akola ki? Akunama ebiri. Akunama ebiri. Omuntu bw'aba akubanjiriza, gwe bw'owola omuntu ssente n'omubanjiza ebbanga, omukola ki? Bamuwa obuganzi nga buli mu mikolo gy'abasiraamu yayimba, yayimba. Bamuyita, "Komawo, komawo," tayagala kukola ki? Kujja. Kati ebbanja lyasukka. Komera. Kati golowooza lokijjaya nti lwaki babonaabona? Ayinza okuba talaba nti abonaabona, nga gw'alaba nti Kati abonaabona. Golaba kwali ba Gift of Kado, golaba kwebali basooka kuba baki basita zinabira nga kwanjerita. Muganda wange King Saha, nkwebaza nnyo, wategeera obuwangwa n'ennono. Naye abeerayo ettanda? Ah, oyo omusajja alina ekyoto ewuwe. Oyo teri ali musiguukulula. Gwe buli muyimbi gwolaba nga akumaakuma ekyoto mu lujja, manya Tanda. Oh, Walumbe tanda gyali. Oli walumbe muveeko nga yakukimye, tosula b'omunyooma. Tudde wano. Wakomye ku bulombolombo, tebagalirayo mukazi, tebambalirayo ngatto. Eri ettanda buli kanaku ebambaga. Kalombolombo kyakalala. Twagala tusobola tumanye obulombolombo Kati bwonna. Kati nga bw'olaba Kabaka bw'alina Nnaabagereka, ne Kabaka Bulamu alina omukyala. Eh, wamulabako bwoti? Ah, nze omukyala oyo namulootanga nnyo. Kati ate eno guno gwali gwakubiri okudda ettanda nga nvuddeyo. Olwo nziramu ndoota. Nga ndoota omukyala omunene yeeyiringula, naye ng'alina akatwe kenkana ekikonde kino. Mukyala wampe. Bino nkubuuli, mukyala wa Kabaka. Mulema? Mukyala munene. Kati kankubulire, omuntu ow'amaanyi aba munene, era nga bwolaba nti omuntu munene w'amaanyi. Akatwe katini. Naye ngaotutwe tutiti. Ayanga namunswa. Eh. Nga bulaba kinamunswa. Nga baŋŋamba nina okudda ettanda. Omukyala yagamba. Olina omutwalira, omutwalo obulo, gomesi. Bane muleke zanyisa bintu bino biri riyo, era kyemmanyi abali eyo mujja mmanyi. Olina omutwalira obulo, gomesi. Ndowooza story ya Nambi ogimanyi. Sigimanyi ate nagimanyi. Kinyumize. Tewe oli wano ate yakumenya. Ogenda ne gomesi ennungi nno, togula bigomesi bibi, kuba mukyala wa bbeeyi. Naye olina omubikka, omubikke, era bwomala omubikka, era bwe namala omubikka nafuna $300. Eh, wakikuba. O enkeera nafuna $300. Kati nze metaniki, omanyi lwaki sikyaloota muntu ne mugamba nti naloose kino? Ba nina omuwala gwe nabuulirako, naloota jjajjaawe ng'ali South Africa nga mulwadde. Saamanya nti namulwadde, omuwala ye yabiŋŋamba. Omuwala nenzija ne mugamba nga 7:00, naye nga naloose kiro ku 8:00, kuba naloota omukadde mugamba, "Ye nsaba muwalawo omumpe," nga mukadde amulwadde, nze mulabako. N'agamba, "Mpa ente, mpa amayembe g'ente." Ye yaŋŋamba, "Mpa amayembe gaki? G'ente." Naye jjukira, bw'oloota ekiroto kiba kyamagezi, kuba Katonda musajja mugezi, n'abamukolera baki? Bagezi nnyo. Teri musamize musiru, era omuntu nga musamize nga musiru, oyo aba tayina, aba tayina. Bantu bonna boolaba abo abayimbi ab'amaanyi nga basamize bagezi nnyo. Naye bwe ndoota ekirooto ekyo, omuwala najja ne mugamba, "Oyina naloose ekirooto nga nkusaba jjajjaawo, naye nga mulwadde." Nakimugamba 7:00, bamukubira esimu ku 8:00 nga jjajjaawo afudde. Naye amayembe g'ente ge yali ansaba, yali aŋŋamba nze mu kirooto, nze manyi okwevunulira ebirooto, yali antegeeza kuba Kabaka Bulamu atambulira mu nte. Era bw'osanga omuntu ayina ente awo nga tagirya, amaanyi ge gabaawo. Bwefa. Ndowooza kyemmanyi Katolubwama yagiyina. Bwefa ente. Tesobola ffa. Tewamala emyaka 500. Eh, va ku bintu by'emisambwa, tebifa. Ebagita ntegguba. Eyo ntegguba ebeera awo. Myaka 2. Ne bwetali ebeerawo. Myaka 8 erya. Oh. Tefa. Tefa, ebeera awo. Obulimba bwaki, mwana wa Katonda? Ate nimba ki, muganda wange? Ente tefa. Nimba ki? Bw'oba kati abayimbi abali eyo abasamize abamu bakimanyi, bw'oba okola omukolo ogusembayo mu nsi ng'oyagala fuuka mututumufu w'amaanyi, omukolo ogusembayo bayokya nte. Nte, kuba abasinga basaddaaka bubuzi. Bayidaye Katonda takkiriza nko saddaaka bantu. Kyova olaba nti naku zino byakyukamu, abantu baguzeeguza ebintu, abamu basaddaaka abantu. Ati ate eyo saddaaka tekkirizibwa. Ey'abantu. Ey'abantu, kyova Ettanda olaba. Baggaana tosaddaaka omuntu. Kati ate ekyo tekisoboka, kuba ettanda tewafiirayo muntu. Tekisoboka. Lisiti ekitabo kiri wali, osobola ogenda n'okeberamu, kuba namba y'essimu ogiwayo buli kimu. Ate ettanda muba baluganda, teri ebyo mbukwewalana biki, muba mutuuse mu nsi ate endala, kuba ettanda kifo kitukuvu. Kabaka Bulamu ennyumba ye enjeru ne black. Kyenagambye, white and black. Ennyumba ye efaanana eti? Ennyumba ye era nga bw'onaazimba essabo ne balitegeka, si kasiisira. Bazimba enju ne bagisiiga white ne black ne bagisereka, era oyingiramu n'okuba ekigali n'ovaayo. Ne wali ebbali waliwo ennyumba ya waliwo akasenge ka mukyala we. Tasula naye. Era waliwo omukyala empewo gwe zaakwata ng'ayina bbeera awo, maama Nabinene yamukwata, atuula awo. Eh, yono omukyala gwogamba omunene nnyo alina akatwa kati ne mama Nabinene. Ye maama Nabinene, ye mukyala wa Kabaka Bulamu, Kinene kyawanga, kyobula ye bamuyita Kinene. Kati alimu ate emiti emitendera mingi, alimu Kinene batenda, Kinene ettaka, Kinene eggulu kino. Kati ate waliwo Ssaabasajja oli ate abakulira. Walumbe. Aa, Mukama Katonda. Katonda waffe yatutonda. Eyatutonda. N'asindika omwana wo mu Yesu Kristo. Kati Yesu Kristo mwe gwe muyita Yesu Kristo, Abantu bajja tuuka ekiseera bagambe nti nnimba. Ah, tewali asobola kukuwakanya. Yesu Kristo bajja kukuwabula. Ye kabaka bamweyana. Omulalu. Omulalu. Anywa enjaga. Anywa enjaga. Anywa waragi. Bamu teyabba, bamulanga bwerere, bamu Kristo teyabba. Bagamba yabba embaawo naye yabba. Era bagamba Yesu teyabba. Tebamukomerera ku musaalaba nga bamuwayiriza okubba. Bamu bamuwayiriza ki? Bagamba bamu yakola ki? Teyabba. Bamula mbabuulira mazima bannaaye, baneetuzuukuke. Yesu okumukomerera ku mbaawo ye baamu eno. Yesu yali musajja muddugavu. Putoni yabijayo ebifaananyi ebyo n'abiraga Abafirika, naye Abafirika twale mutegeera kuba abazungu baatubuzaabuza, baamanya buli kye tumanyi ne bagenda nga bakikweka. Ky'ova olaba amasabo twagazimbanga mmanju, banaye amasabo mugazimbe mu luggya. Mu compound. Mu compound. Simba isabo awo, fuwa emmindi yo mu lujjudde. Hey, bwe buwangwa bwaffe. Emmindi okugifuuwa nabwo buba bulonde. Si buli musabize nti afuuwa emmindi. Ky'ova olaba abantu bagwe eddalu. Toyina nnywa njaga, lwaki oginywa? Oli mulonde. Ate n'ebyo ebiragalalagala obikozesa ekiseera kyabyo bwe kiggwaako. Kye nkugambye nti oli tali musambwa gutaagala muntu. Kye nkugambye nti otuuka ekiseera ne gukyuka ne gukuzza mu ki? Mu bulangira. Tudde wano. Okusamba ekigali kye ki? Waliwo kye wayogedde awo n'osamba ekigali. Osamba ekigali? Kaakati ettanda. Naye ndowooza nje nkutwaleko ettanda. Tofaayo, tujja kugenda. Bwe naafuna ekirooto nga nzikiriza okukutwala, nja kukutwala. Otyayo? Sina we ntya nze mu nsi muno. Tujja Mpozi genda. ttanda nga ejja okuntya. Tujja nge. Tayingira, tayingira, ajja kugira, tayingira, ajja kwokya ebigali, ajja kwokya, tayingira. Tudde wano. Okusamba ebigali kye ki? Okusamba ebigali kwe kukuba ebigali. Anti ekikolwa ekyo mbadde njagala okinnyonnyola abantu bakitegere, kuba kati baabuze. Kaakati tewaliwo otuuka n'otakuba kigali. Mu buwangwa bwaffe, bw'ogenda okukima omukazi, osooka mu nnyumba n'okuba ekigali, koobaani koobaani. Empewo ez'omusajja n'ez'omukazi zisiimagane, mugende mukole ezzadde, mufune ne ssente. Bwe mutasooka mu nnyumba biba bigenda kukola ki? Kuba bibi. Kati kyekiri, bw'ogenda mu kyaki towaayo kigali. Kimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi. Kwe kuwaayo mu ssabo. Nga tokuba ekigali. Okuba ekigali. Kati ffe waffe tokuba kikalu. Ofuna ettu ly'emmwanyi n'ofukamira n'oteekamu n'akasente. Ate ewaffe si nti olina leeta simanya mumpe miliyoni 10, mitwalo etaano etaano kwe ntandikira, olukumi, ebbiri, ate ne bw'omala emyaka 100 ozisangamu. Lwa nsonga ebyabali bye bituufu. Waliyo omusumba gw'oteekera mu kibbo n'ozisangamu enkeera, oba n'enkeera baleeta kibbo nga kikalu. Ekimu eky'ekkumi. Omanyi omugaso gw'ekimu eky'ekkumi? Ekimu eky'ekkumi, bano bo bagamba kya kuzimba church. Si kuzimba, kukola mirimu gya Katonda. Kukola mirimu gya Katonda. Kaakati nze nnina ensawo yange ey'abajjajja. Nteekamu ssente ne ziweramu n'emitwalo nga 50. Toziggyaamu. Nga siziggyeemu. Bwe mba njagala kubaako kye nkolera bajjajjange nti jjajja ayagala kulya kanyama. Nga nzigyamu, ate era mmusaba ne nzigyamu. Jjajja yali oba gw'alya? Anti jjajja ali mu nze. Kati gwe lubaale w'omulamu w'omufu bamusamirira. Waliyo omufu gwe basamirira. Omulamu gwe basamirira. Ky'oba olaba bagamba akanyomonyoomo bwe ndikutta ndikola ki? Bayirayo lubaale atta. Kituufu. Kati oyo Lucky Giant bwe banaamuluma ennyo ne balaba nga tategeera nga bamutta. Nga banoonya mu kika ewaabwe gwe bakwata omulala, naye bw'aba musiru nga bamutta. Ky'okuba ekigali kwe kuwa akasente mu kigali. Kwe kuwa akasente mu kigali. Ekimu eky'ekkumi mu ssatu. Ekimu eky'ekkumi. Okukola emirimu gya Walumbe, emirimu gya Lusifa. Ky'oba olaba omuntu osobola okugenda ku musawo ne bakugamba okweyambulula ekisiraani oli kye yakuteekako obulwe ssente, genda ofune eby'ekikumi kikumi bisatu, obisuule mu masanganzira. Oba okuba Kigali olwo? Aa, olwo oba wejjako biki, bisiraani byakubulwa ssente. Tudde wano wano wano. Obulombolombo bwe twabaddeko, njagala obulombolombo so tubabuulire buli bumeka. Sofa twayogeddeko akata tokwanirayo. Totuuka na ngatto. Kiki ekirala awo? Kaakati, Obulombolombo. Omuntu ayinza okugenda ettanda n'agwa mu mbooko z'atamanyi. Ettanda bambi ng'oli museegu togendayo. Ate sisuubira nti basindikayo omuseegu. Kizibu. Kizibu. Oba oyagala nnyo ebyokwegadanga, togenda ettanda. Togenda ettanda. Kuba oyinza okufiirwa obulamu ng'ovuddeyo. Kati aha, twakamazaako ekirala awo. Ekirala ettanda. Waliwo kabaka nga wabibala. Nga mubiteeka awo, ne bibeera awo. Kati gwe weebuuza abiri atya? Simanyi. Kati kabaka bulamu omanyi emmere gy'alya? Alya mukka. Kiki ky'ogamba? Alya kakka, vumbe. Gwe fumba ennyama yo, ye alya mukka, gwe girye. Fumba emmere yo, ogabule, ajja alya omukka. Ate ebibala, w'ebibala ono abirya atya? Abirya naye. Muganda wa. Musanga byetoddeko. Tebye. Kati kankubule ebintu bya, bya, ebintu bya by'empewo oba eby'emisambwa bintu bizibuzibu. Bya sitaani. Si bya sitaani. Okay. Nongoseemu. Nongoosaamu. Eby'empewo. Eby'empewo. Kuba naawe olina empewo y'ekkuuma. Ebintu by'emisambwa. Era olina omusambwa ogukkuuma. Kuba olina ekika ewammwe. Kaakati, bw'otuuka ettanda, olina osooka ne weetegereza embeera. N'omanya bantumyewa. So si kutuuka ttanda. N'otandika okutagalatagala, otagalira eno, otagalira eno. Oyinza okugenda ku musambwa omukambwe. Era bw'oba bakugambye genda okume ekyoto ky'Abamweya na kikume, kuma ekya Ddungu, ekya Ndawula. Ate banaye abantu mulimu omuntu nga bamusindikayo dda mu kirooto ng'aloota atambula agenda eyo sayidi z'emitiyana. Manya. Oli ttanda wa Walumbe. Ng'ate oloota ogendayo bakusibye n'empingu ku mikono. Oyinza okutoloka. Oh. Bakutwala lwa mpaka. Oyo Ndawula nannyini mpingu. Aba yakusibaasiba dda mu makomera, olaba omuntu gwe basibaasiba ennyo. Ndawula aba yamusiba dda n'amunyweza ati akwetaaga ewuwe olipootinge. Tudde wano. Ewa Walumbe ettanda eyo waliyo okusamira, bba eŋŋoma mbuutu kuzina. Lwaki nedda? Bansaasi. Nkugambye eri masanyu. Kati waliwo ajja ng'alina samira. Nga bamusindise essamiriro eyo. Ng'akuba nsaasi. Empewo ne zimulinnya ne zisaba bye zaagala awo. Bayirayo ebintu by'empewo ebyo. Empewo zinoonya ssente zaazo. Bayinza okugamba okusamira miliyoni 10, 2, 3. Ng'oli munaku toyina yadde. Naye muganda wange ssente ezo zifunika. Zifunika. Kakati gwe baali bakusindiseyo kukola ki? Nze bansindika mpeereze. Kuyambako bali mu kiggwa ekyo. Era nabeerayo, Sawa kuyoza bijja. bintu, kukozesa ngoye, makanzu g'abakulu, kupoota, mirimu, kukola mirimu mingi. Kati Daxx Kartel yagamba bamusindika kukola ki? Kweri Daxx Kartel yalina okubikka. Kati waliwo enju ya kabaka ate endala gye sigambye, yo ng'ejjudde embugo. Zino zino embugo ozitegedde eza bulijjo. Muguguguti buli muntu ajja n'olubugo. Kati Daxx gw'omanyi Kartel. n'ensi n'ensi ereeta embugo. Nnyingi. Mpitirivu. Era ojja bw'oteekayo olubugo, omusambwa guli olina okwebakako, owulire obubaka. Ku lubugo okwo? Ekibugo bintu kiringa nje nkana ennyumba eno n'okusingawo. Naye bw'ojja ne baalirirako nga weebakako. Olina okutwala obudde, bayirayo ebintu by'emyoyo, olina kwewulira muli ng'omuntu akwogereramu. Kwe kwekkiririzaamu nti omuntu bw'akugamba leero togenda, kikole ki? Kireke. Kye bayita emyoyo. Naye abantu abamu bamugamba leero togenda, n'agamba, ekintu kingaye sigenda naye nze siwuliriza oyo sitaani. N'agenda ne bamutomera. Kati Kateero yalina okugenda awulirize. Bwe yagamba. Ate obufumbo bwabwe tebaddawo, naye bwali busasise. Kati obuuza Kateero ki ekyakuleese wanaga nti muna nze kuwuliriza. Kateero yalina ebi yantunulako bwati nange nemmulaba era twanyumya na luvannyuma nga buli omu ali mu nnaku ye, eri mubeera mu nnaku. Enkuba yali etonnye, tali mu ngatto, linnya erinnyawo abantu mu makanzu gonna gaddugadde. Nnaku eri teba kuswala. Kateero bwe yali Kaaba ow'ekitiibwa atya agenda ettanda n'ataswalirayo. Kateero bwe yagenda ettanda yagwa eddalu kulinnya linnya bantu. Aa, yali jjukira ettanda bw'obeerayo otuuka ekiseera empewo zibanga engeri gye luli lubiri buli kimu kijja gy'oli, buli ekikwetaaga ekyakunoonya edda kuba eri kuŋŋaaniro. Kati obeera awo nga tobitegeera, nga tobitegeera. Yali tabitegeera. Kyova olaba bakuwa omuki omutambuze bw'oba togendangayo. Kyenkugambye nti tomala gatambula tambula ebyo, era olaba omuntu akulaga nti eno gundi, eno gundi, kifo kinene. Ate jjukira emisambwa mingi, emisambwa mingi, osobola omala gatambula tambula n'ogwa mu nnyanga y'omuntu omu. Ate bw'ogwa mu nnyanga kibi, mulimu empuku ng'eri wansi eyo nga tomanyi nagyeraga. Waliyo oluzzi, ani yalusimayo? Muganda wange, abantu bawakanya ebintu, naye ebintu gyebiri biri riyo. Kati Kateero ki ekyamuviirako kulinnya linnya abantu awo? Enjagala awo amaanyi mangi nno. Kati Kateero ebintu byali, jjukira yali amazeeyo ebbanga, ate nze nange yansangayo nga nange ndi mu nnaku yange, naye nga Kateero atunulatunula lwakuba ebyokuswala yali yabivuddeko. Naye yalina omusajja amukolako awo yali amulaga ekyokukola. Yali amusamirira. Naye ng'ekiyumba ng'enju ejjudde abantu, ate jjukira ye era akaserebu tekabulamu. Tekabulamu. Kati Momo yajja nkeera. Bayirayo nalabako message era nagambako mukwano gwange nga Momo ebintu ebyo byolina okubeera ng'oli mugumiikiriza okuwangula. Nga Momo awandiika message agamba nti senga alina amuggyako ebintu ebyo, senga amufuna asobola omuwa sente n'abimuggyako. Ebintu bino bye bajja ewa Walumbe? Aa, emisambo gikuggyako oba empewo. Azikooye Momo, tayagala kusamira. Tayagala. Kateero yazimukakamu. Aa, mulonde. Kati kankubulire muganda wange, ebintu bino byensi n'okufuna omukazi bakulondera mulondere. Ate sikimanyi. Bakulondera mulondere. Kati baba bakulondedde omuntu, bwe bibatandika obbakwata obakyankalanya, mugenda ki aba babiri babagamba mulina okugenda mubikke. Kati Momo omuloota alaja nayagala va mu misambo. Momo nina message gye nalaba mu kirooto. Ng'agamba ye ayagala muntu abikola ki, abimuggyako, abimuggyako akole ki, abiveemu kubanga bimukoze ki, bimutamye. Naye ebintu ebyo bwe biba bikutandise nga bibadde bikuwadde essanyu, kati ne bikuleetera ennaku, weekyawa. Kyobula abamu babiyita sitaani, n'abivaako n'agamba fire fire, naye fire gw'osaba omuliro ogwo teri muliro. Kati ate obanga ayita buli bwogamba fire oba oyita kabaka ki Kiwanuka, kuba ye muliro. Hey, aba agenda kwokya. Tudde wano. Kiki ekyavirawo Kateero okulinnyalinnya abantu awo? Kati Kateero nkyenkunyonnyodde, ali wa Walumbe ettanda. Kateero bwe yayingira ennyumba n'asooka awulira obubaka, yatabuka. Omutwe. Yatabuka omutwe. N'asooka atalinyalinnya abantu. Jjukira kantu kaba kafunda kati, ate ng'abantu bangi, eri baleetayo obwana obuto bwe buti, oli taliiko mbu oli mukulu, akwata n'akaana nga mulina okukatwalayo. N'abalinyalinnya. N'abalinyalinnya awo ne oli eyali amugayidi nga n'abeetondera awo, banaye mutusonyiwe, mutusonyiwe, ne bamutwala ebweru. Kati ng'agudde eddalu. Ng'atabuse, atabuse. Muganda wange, ne tutyamu, tugamba olaba wate ow'erinnya atabuka bw'atyo. Kati ate olwo ffe olwo engoma zikuba ensaasi. Nkugambye zikeera ku makya, zikeera ku makya kuba mwenge omuganda bi matooke, empogola. Kati kati nno waliwo gwe basindika ng'alina kugenda fumbirayo kiki, kijjulo. Aveeyo. Kijjulo aveeyo nga tolina mumalayo nnaku. Waliwo gwe basindika ng'olina kukumayo byoto oveeyo. Kati muganda wange nekakutanda neweetwalayo nga tebakusindise. Eh, eh. Bino byeva wano ngende. Mbw'ova wano ogenzeeyo. Embooko. Emu Embooko. ebanga sasi. Ate nekakutanda n'ogenda mbu okume okuba ebigali. Okuma ebyoto. Kuba kati abalambuzi bo bajja era nagyo emisambwa giraba nti baki bakyerupe bamagulu meeru bazze kulambula ki nagyo gisanyuka balaba amaanyi gaffe ki kuba ffe amaanyi gaffe Abafirika bagalwanyisa gasaanyaawo. Ani abo? Abo bakyerupe. Bamagulu meeru. Bamagulu meeru kuba be baleeta muno Abazungu te. eddiini abo. Baleese eddiini muno kusaanyaawo buli kimu. Tudde wano wano wano. Kakati eŋŋoma ezo okusamira kuba kwa buli kanaku. Kaakati kankubuuze, mubalokole waliyo lankyawa, simanya night, simanya biki, Overnight. Overnight biki. Kati gwe waffe oyagala tubeere ne limit y'okukuba eŋŋoma? Tetulina limit. Tetulina limit, tetulina limit, tubeera mu kusanyuka. Ne zijja ne ziyogera ne zigamba kati nze njagala kino ne kino ne kino. Kati nno bayinza okukugamba jjajjawo yali alina eggaali ng'olina ogiteekawo. Jjajjawo yalina eggaali. Zino ez'abayimbi. Eggaali, bayisikolo. Olina ogiteekawo. Olina ogiteekawo. Kati nga bikulumidde ebbanga oli mwavu obonaabona. Naye nga baagala ggaali ye. Ogireke Jjajjawo. mu ssabo. Ogiteeke ewaka. Ogigule ogiteeke ewaka. Era olugiteekawo ng'otereera. Kati muganda wange bajja mikali kyabo nze ngenda ne mbalaba balinga batamanyi kyakukola. Kati nze kankubuuze, Ndugga yandibadde akyuka n'aba w'amaanyi nnyene waffe? W'amaanyi? W'amaanyi okusinziira luli bwe yali. Amaanyi gyegali. Era amaanyi ga ddala gali real. Oba oyagala olaba amaanyi, saba Mukama akuwa ekirooto nga kikutwala ttanda, ojja laba amaanyi. Nze nkugambye mulimu olumu lwe twaliyo eggulu ne likuba ne liteekawo effumu n'enkoko, effumu n'enkoko emyufu lyamyansa ne likuba bwe bbu, effumu n'enkoko emyufu ne bijjaawo, byava mu ggulu ne bikka. Ne bigwawo ettanda. Kati enkoko yalaga? Eyo enkoko ye mweri mu ttanda. Effumu tefa, lyasigalawo awo. Tebabijjaawo. Effumu lyasigalawo, enkoko mweri. Yeetanga. Era eyo enkoko eri buli agisanga agiviira buviizi. Mulimu ente emazeemu emyaka. Tefa. Tefa. Bihogo. Ya kabaka. Terya tenywa naye nga mweri tefa. Enkoko Kiwanuka yakuba eggulu n'asimbawo n'effumu okulambawo. Anti baali bawakanya. Nga bawakanya. Omanyi mulimu abantu abagendayo nga engeri gye bimulumidde ebbanga nga akangende mbikole biggwe. Nga takkiriza mbu amaanyi ago ki? Yegali. Yegali. Kati okubalagako Ffumu na nkoko byaluma. Ne biggwawo. Yali nkazi enkoko. Mpanga. Kati ate Kabaka Kiwanuka mukazi. Musajja. Kakutanda oli enkoko. Ate alina naye n'abawanuka. Oli musamba gulina omukyala. Nakayaga. Kati Kabaka Kiwanuka. Mwana wa Kabaka ki? Bulamu. Bamweyana mukoddomi we. Muko. Musirikale eri mu ggulu. Mboko yagikuba. Era gwe basindika musirikale. Basindika kati nti metandikira bongo yaganye okukola kino. Gendayo omusabule. Yaganye okufuuwa emmindi. Aganye okufuuwa emmindi, aganye okukuma ebyoto. Nga bajja bakukuba. Kiige gwe olaba kulwala lusujja, okogga. Kumbe Kati mulimu emmandu ekunywa n'osigaza katwe ne bagenda ne bakukebera mbu kansa ne bakulongoosa n'ofa. Naye nga kansa taliimu. Balabye bubi. Balabye bubi kuba wanyooma. Waliwo oli nga bagamba ono omwana tetutegeera, tumukebedde buli kimu tetulaba kimuluma. Kati nze waliwo gye mmanyi omuwala baamujja bweru ng'agudde eddalu oba bwe balina ku ssente. Naye